Eno yengeri Kuku Ranjit alangiridde mu butongole nga bw'akomyewo mu nsike y'omuzannyo gw'emmotoka z'empaka. Gy'agezesezzaamu emmotoka y'empya ekika kya Mitsubishi Evo 9 bw'abadde yakagitikula ku sundiro lya mafuta erya MOIL e Banda. Kw'abadde amazze emyaka mwenda ng'aziwumudde, akomyewo ne Said Kadir ono yali asomera mugenzi Riyaz Kurji yafiira mu mpaka za Pearl of Africa mu 2009 emitiyana. Mbadde nina business commitment ne family pressures and all that. Kati mbadde yagala kuja kutandika rally again. Because by the time I stopped was at a very early stage when I was doing very good. So I just want to check myself again. Kuku olubadde okutikula mmotoka ye, agambye nti newankubadde muyonta nnyo. Wakugezaako kusooka okumanyira mmotoka ye, n'oluvanyuma olyoke bwefuke n'abavubuka abaliwo kati. Sitya anybody. Sirina bwetya. I don't fear anyone. Bagende barabarabe action, nothing else. Bajja kulaba. Agasseeko nti empaka z'anaasooka okwetabamu ze zigenda okumuwa ekyokukola, olwo bulyoke mwefuke muziinaddako. Ye Kadri yasemba okwetaba mu mpaka za Pearl of Africa Rally 2009 tabadde na bingi byakwogera era obwedda atunula butunuzi. Frank Sirugo, WSTV, Kampala.